Mama Ngina Kinyatta wamu ne Mama Miria Obote baleteddwa ku kitebe ky'omukago ogwa East Africa mu kitiibwa era ne bayanirizibwa Speaker Dan Fred Kidega. Omubaka Ngara Mumbi yaleeta ekiteeso okuyita abakyala bano mu Palamenti eno okubajjukira olw'emirimu gye baakola nga balina abaami baabwe mu kuzimba omusingi ogwatandika omukago gwa mawanga ga East Africa. Bw'abadde ayogerako eri Palamenti eno, Mama Miria Obote abakubiriza okweyambisa omulembe gwa tekinologiya okutumbula ebyenfuna mawanga agali mu mukago wamu n'okutuukiriza ebirooto bya babaabwe kati abagenzi. It should be easy to send or receive mobile money from East African community countries to another without any problem. Wabula wakati mu kwogera olw'essanyu atono ayungusa amaziga. Samahani. Wabula kino tekimunobedde kugenda maaso. This is my birthday. Thank you. Asanteni sana. Basabye okutumbula ebyobulambuzi nga batandikira ku bantu mu mawanga ga East Africa gennyini mu kifo ky'okubirekera abazungu. Let Kenyans also go and see how Ugandans live. Let them come and eat a bit of matoke. For goodness sake, we are all East African. Akubiriza bannayuganda okwettanira okuyiga oluswayiri kibayambe okukwatagana ne banna East Africa mawanga agali mu mukago. We speak our Swahili, which is watered down. We don't know how we don't have that language of telling people ebu mujomba, ebu tafazali, ebu. Speaker Dan Fred Kidega abawadde ebirabo okubasiima. Ekya Mama Maria Nyerere mutabani we atenga mbaka mu Palamenti eno Charles Makongoro Nyerere yabadde okukifuna. Omukago gwa East Africa gwagunjibwawo mu mwaka gwa 1996 kyokka mu 1977 ne gusasika olw'enjawukana ezaagwawo wakati wa pulezidenti Idi Amin ne Nyerere. Jingo Francis, NTV, Arusha, Tanzania.